Mikwano Mukama yeebazibwe. Twebaza Katonda n'olw'amakya g'olwaleero kye tugenda kukoowa kukyogera nga tugamba nti Mukama weebale kubanga tukyali balamu. Mukama aweebwe ekitiibwa ku lwa mwenna abagolokose. Brenda, you are welcome. Susie, you are welcome. Kwagala, thank you so much for waking up and being live. May God bless you. Mukama abawe nnyo nnyini ddala omukisa. Mwebale kubeera nga mukeera, mwebale kubeera nga mujja ku kyoto, mwebale kubeera nga mukuŋŋaana mukussa ekimu. Yes, Dina, thank you so much for coming. May God bless you for this morning. Mwebale kukeera okujja mukubeerawo kwa Mukama, mukubeerawo kwa Katonda. Twagambye wiiki eno tujja kutambula nga tuli kutunuulira nga tuyiga mu bigambo si bingi, mu bigambo ebitonotono nga tuyiga ate tusabe. Wiiki eno twagambye tugenda kutunuulira the voice of God, eddoboozi lya Mukama. Olwajjo twatunidde ekigambo ekyadde kitunyweza mu mazima gano nti Mukama ayogera. God speaks. Omukristaayo yenna, omulokole yenna ateekeddwa otuuka ku ddaala nga talina doubt mu kye bayita okwogera kwa Katonda, nga ovudde mu kibiina ky'abantu abaganga Katonda ayogera atya. Wali omulabyeko ng'ayogera Katonda ayogera. God speaks. God speaks. Katonda ayogera. Ayinza okwogera nga okuyita Mwoyo Mutukuvu abeera nga yayogedde naawe. Katonda ayinza kuba Kristo yennyini nga yayogedde naawe. Ayinza okuba God the Father newankubadde oyo mu byawandiikibwa Bayibuli etulaga nga alwawo nnyo mu byawandiikibwa byonna oyinza okuzuulayo emirundi mitono gy'osanga nga Katonda ali mu form ya God the Father nga ayogedde. Ekyo jjo tulina mitono nnyo, naye Katonda ayogera. Katonda ayogera, olumu atuma bamalayika n'ayogera, olumu atuma ababaka n'ayogera. So mikwano, ekyamazima kiri nti Katonda ayogera. Yes, Sarah, thank you so much for coming. Katonda ayogera. Ekyo kyo nali agadde amazima ago ne gatwesiba ku mitima ne gatufuukira ekyambalo nti amazima go gali nti Katonda ayogera. Bw'aba tannayogera naawe bwe gw'aba tannayogera naye. So si buli muntu, naye ye Katonda ayogera. N'olwekyo olw'okuba nti Katonda ayogera, kitwetaagisa okuyiga bw'ayogera, kitwetaagisa okutegeera bw'ayogera. Ketumala tuyiga bw'ayogera, kigenda tutaasa okwawula eddoboozi lye ku maloboozi amalala, kubanga gye gali ku maloboozi amalala. Eyakola abantu aboogera naye ayogera. Tuteekeddwa okutuuka ku ddaala ng'eddoboozi lya Katonda tulyawula ku ddoboozi ly'abantu. Tuteekeddwa kutuuka ku ddaala ng'eddoboozi lya Katonda tulyawula ku ddoboozi lya Sitaani n'emizimu gye n'ebimugenderako. Tuteekeddwa tutuuka ku ddaala ng'eddoboozi lya Katonda tulyawula ku ddoboozi ly'ebirowoozo byaffe. Newankubadde emirundi mingi ayogerera nnyo okuyita mu birowoozo byaffe, naye otuuka ku ddaala ng'eddoboozi lye oba okwogera kwe, ekirowoozo eky'obwakatonda ng'okiwulira nga kyanjawulo ku birowoozo ebibyo ng'omuntu. So ojja kumbuuza lwaki musumba eddoboozi? Ebintu bino eby'omwoyo byakula bulala. Kyeweewa okuwulira kyeweeyongera okuwulira, kyeweewa okuwulira kyofuna okutegeera kwakyo. Kyoba totaddeeyo mwoyo kiwulira era osigala tolina kumanya eri ekiringa ng'ekyo. So twagala kusooka tutambulire ku kigambo kino
eky'eddoboozi lya Mukama. Senga tubadde bakutinkuula Bayibuli nga tunoonyaamu ekyo kyokka kyakukakasa nti Katonda ayogera, ebyawandiikibwa byali tuyitiriddeko. Twalirabye abantu ab'enjawulo abakyoleka olunye nga Katonda azzenga ayogera nabo, ate ne kibeera documented nti awo Katonda n'ayogera, nti awo Katonda n'amuddamu n'amugamba. N'olwekyo tubeera nga tutambula. Sister Aisha, thank you so much for coming. Twebaza Katonda olw'okubeera nti osobodde okutwegattako. May God bless you. Tuli mu Zabbuli ya 29 nga twekizamininga eriyitibwa eddoboozi lya Mukama. Caroline, you are welcome. Good morning to you all that have just joined us. Tuli mu Zabbuli ya 29 as we talk about the voice of God. Munkola bulungi byandikibwa ebyo bwe mubinotingaawo, kiyamba abaana atwegattako maaso eri okubeera nti ebyandikibwa ebyo abiraba. Chapter 29 of the book of Psalms, verse 3. Zabbuli eya 29 olunyiriri olwokusatu lugambye nti the voice of the Lord is over the waters. Eddoboozi lya Mukama limaamira ku mazzi amangi. The God of glory thunders, and the Lord thunders over the mighty waters. Bwe eddoboozi lya Mukama olwo lwe lunyiriri olwokusatu lutugambye nti limaamira ku mazzi amangi. Amazzi amangi mu byawandiikibwa, amazzi galina ebintu bye gakiikirira bye gasongako. Ekimu ku byo nga Bayibuli ebivuunudde, amazzi gasobola okusonga ku bungi bw'abantu. Ojja kusoma kitabo ky'okubikkulirwa mu ssuula eyo, ssuula ya 17, essuula ya 17 nga batunnyonnyola ekyama ky'amazzi amangi, nti amazzi amangi gasonga ku bungi bw'abantu. Kyokka ate amazzi era mu byawandiikibwa gasobola okusonga ku Mwoyo Omutukuvu. Naye ate singa omuntu oloota ng'olaba amataba gatera okusonga ku bizibu, ku mitawaana. Okay, so katusooke tweyongereyo. Olunyiriri olwokuna tugambye the voice of the Lord is powerful. Eddoboozi lya Mukama ly'amaanyi nnyo. The voice of the Lord is powerful. Lwaki liyitibwa powerful? Lisobola okwogerera mu embeera ng'eri opposite, naye eddoboozi lya Mukama ne lyogera ne liwangula embeera. Ekyo kye lyogedde ne kiyimirira okusinga obugulumivu bw'embeera gye lyogereddemu. Lyero eddoboozi lya Mukama. The voice of the Lord is powerful. So, since it is powerful, allow me to say to you that you need it. Wetaaga eddoboozi lya Mukama. The voice of the Lord is powerful. The voice of the Lord is majestic. Ebyo bigambo bya Luzungu mujja bifunira dictionary, munonye the difference between powerful and majestic. Ekintu ekiri majestic kibeera kitya? Kibeera tugambe tutya ligulumivu, majestic. Ebigambo olumu bibeera bitono, naye mujja kunoonya dictionary mutunuleyo munonye ebigambo ebyo. Majestic munja mukola ng'omuwaaka omuwaaka to find out what is the meaning of majestic when the Bible says that the voice of the Lord is majestic. By the way, wetukola ekyo, when you make a further study, that's when you better appreciate bw'oyinza okusiima ekyo Bayibuli kyeba eyogedde. Olumu Bayibuli ntera ogamba bwenti nti Bayibuli bawandiika mitwe gy'amawulire. Gino gye mitwe gy'amakulu egigalimu, naye details buvunaanyizibwa bwaffe okugenda ne tunoonya amakulu g'ebigambo bino. The voice of the Lord is majestic. Verse 5, the Bible says, tuli in the book of Psalms
people that have just joined us, like manager. Manager, is that the right word? I don't know. But he says in verse 5, Psalms 29 verse 5, the Bible says, the voice of the Lord breaks the cedar. Mbweddoboozi lya Mukama limenya emivule. The voice of the Lord. Lwaki bano batoddeyo omwogezi ono ali parabolic bw'aba ayogera mu ngeri ya lugero naye ng'ate ayogera ekyama. Ng'agamba nti eddoboozi lya Mukama limenya emivule miti egy'amaanyi ennyo strong trees. Bunaye bwe lyogera lidiringa n'emivule, lidiringa ne cedars ne ligimenya. So that means nti bwe tuba n'embeera enzibu, embeera engumu gye bakugambye nti ekyo kyo bukya mirembe kati tuli mu mukaaga, tewali yali akinyenyezaako, tewali yali akikyusizza, eddoboozi lya Mukama bwe lijja lidiringa n'omuvule. Could you be mu bulamu bwo nga mulimu omuvule ogwetaaga okutemebwa, ogwetaaga okumenyebwa, ogwetaaga okusiguukululwa? The best way to uproot that tree, that strong challenge, the challenge that has stood the voice of God. Ekinsanyusa ku bigambo bino by'obwakabaka tubiwulira bangi, naye okukkiriza ne kwambalibwa batono, naye abo ababa bafunye okukkiriza kwabyo ne bafuna okubikkulirwa kwabyo ate bagenda ku ddaala eddala. Bano ababaddewo abataafunye ne beebuuzaganyako, wamma gwe waliwo ekyabaddewo, olina kyewalabyeko n'ekintu kyonna, ekintu kyonna kyewalabye nga yes. Caroline, thank you so much for bringing the dictionary ili agibateereddewo, ebigambo bibyo abisuddewo. Kiyamba anaasomawo obusomi abamu temulina budde ng'ako kootunuddekaawo ku screen ke kasembyeyo paka lw'onannyuka emirimu gy'abandi. So ebigambo bibyo atuyambe n'abiteekawo. The voice of the Lord breaks the cedars. The Lord breaks in pieces the cedars of Lebanon. Emivule gya Lebanon mu Middle East gye gyali gisingawo okuba emiti emigumu egy'amaanyi. Naye batugamba nti eddoboozi lya Mukama lirina obusobozi. Kati the first recipients of this word bo baakitegeera nnyo, kubanga baategeera kye bayita emivule gy'e Lebanon. Kati gwe kikulema okutegeera kubanga obwongo bwo bulafuubana okufumiitiriza ku mivule gy'e Lebanon. Kati egy'e Lebanon n'ogireka n'odduka n'ojja kujja mu Uganda. Naye kisobokera ddala okubeera nga ku kyalo ke wakulira nga oli w'ekkalamojja tolabanga ku muti gwe bayita muvule, nga togulabangako. Omuvule gy'emiti egigejja, gy'emiti egiwanvuwa, gy'emiti egiwangaala nga tewali agweŋŋanze gutema. Okusanga nga bagutema teri aguteekako mbazzi, tebagutemya mbazzi, bagutemya zimashini, omanya baba basalamala be baba baguliko, naye givaamu ebitanda, emmeeza, fanicha omulungi ennyo omugumu ava mu mivule. So gino gyalinga miti nga gye gisinga obugumu mu buuyi obwo mu nsi eyo eya Middle East. So bano kyavuta tugamba nti emivule gya Lebanon tegisobola kuyimirira mu kubeerawo kw'eddoboozi lya Mukama. Tegisobola kuyimirira. N'omala okwata bukwasi kubikkulirwa okwo, n'omala okwata bukwasi kyama ekyo, n'ogamba nti Mukama bwe liba eddoboozi lyo lisobola okumenya emivule gya Lebanon. What are these mountains? What are these challenges before me? Mukama nze neesize gwe, bw'onooyogera kijja kubeera. Bigambo by'obwakabaka bigambo byakubikkulirwa. Akibikkuliddwa ye yeeyongerayo, akibikkuliddwa yagenda okunywa ku mubisi gwakyo. Mukama akwewunyisa yagamba Isirayiri mbatwala mu nsi ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki. Naye gwe nange tukuze kutuuka wano tolabangako lusozi luvaamu mata, tolabangako lusozi nga lukulukutamu omubisi gw'enjuki. Naye Katonda bw'atyo bw'abagambye, naye ng'ensi gye yali abatwalamu yali ya ddungu, naye ng'ate ye mu kwogera kwagambye evaamu amata n'omubisi gw'enjuki.
tekikwewuunyisa okubeera nga Isirayiri eri wakati mu ddungu era ke kamu ku mawanga amatono ennyo ngamba mu geographically mu ngeri y'obunene yemu ku mawanga amatono ennyo. Uganda yaffe nene nnyo nga gyenkomeza ku Isirayiri, naye Isirayiri erimu ku ggwanga erisinga okuliisa abantu n'ebyokulya ebya agriculture n'ebyokulya ebiva mu bulimi mu ddungu, wakati mu ddungu. Naye nga kaddiye Katonda agambye nti awo wafaawo amata n'omubisi gw'enjuki. Olwaleero tugulaba apo zaabwe ziba za njawulo, buli kintu kyabwe kiba kyanjawulo wakati mu ddungu, wakati ng'ensi yaabwe yesinga yemu ku mawanga agasinga okuba amatono mu size, naye basobola okuvaayo n'ebintu ebyewuunyisa. Okay, number 7. Number 7, no, let's go number 6. Number 6 egambye, he makes Lebanon skip like a calf, Sirion like a young wild ox. Eryo n'eddoboozi lya Mukama. Verse 7, the voice of the Lord strikes with the flashes of lightning. The voice of the Lord strikes with the flashes of lightning. Nga bw'olaba akamyanso, eddoboozi lya Katonda bali comparinze, baligeraageranyiza akamyanso eggulu lyabwatukanga, akamyanso ne kayita ebibira ne bikwata omuliro. So omuwandiisi bw'anoonyeza ky'asobola okugeraageranyako, bw'anoonyeza ky'asobola okukozesa tusobola okutegeera obukulu bw'eddoboozi lya Katonda, bw'atyo bw'aligezezza. It flashes like lightning. Olumu owulira akamyanso nga kakuyitamu, olumu kisobola okubeera strong thought nga kirowoozo ky'amaanyi, ne olumu nga is not a strong thought nga kirowoozo kitono but nga kiri smooth. Kiyitawo ng'omuntu akoloboza akalayini ku lupapula olwerere otali luwandiikeeko, n'okiwulira nga kalayini ekirowoozo kikuyiseemu nga kirikiriya, nga si kiyiiye, nga si kitetenkanye, ng'okiwulira kirikiriya, olumu n'osirika, olumu n'okirowoozaako nga kirikiriya. Eddoboozi lya Mukama lirivere lisobola liyitawo nga bw'olaba akamyanso bwe kayi, olumu ne lijja n'owulira nga waliwo okuddiŋŋana. When you are very that sensitive. Verses 8, the voice of the Lord shakes the desert. The Lord shakes the desert of Kadesh. Gano ge gamu ku malungu agasinga okuba amalungu ag'amaanyi. The desert of Kadesh. N'agamba nti eddoboozi lya Mukama linyeenye eddungu. What does he want to say to us? Nti newankubadde oli wakati mu kiwonvu, oli wakati mu ddungu, oli wakati mu mbeera ey'obukalu, mu mbeera gye bagamba nti awo tekisoboka amazzi gaba ganaavaawa, nti awo tekisoboka sente aba anaazijjawa. Eddoboozi lya Mukama liyita wakati mu ddungu ne linyeenya eddungu. Kale nsabye Katonda linyeenye ku ddungu lyo. Eddungu oba lya bwavu, oba lya bwetaavu, oba lya bbulwa, abamu mulina malungu galimu birooto bifu. Nga weetaagayo eddoboozi lya Katonda ligayitemu ng'omuliro, liyite naawe ligambe nti nkuwadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku njaba ez'obusaggwa. Eddoboozi likuyitemu mu maanyi, lijje gy'oli nga ligamba nti toddamu kutya. Bafu Katonda waffe si Katonda w'abafu, Katonda w'abalamu. Toddamu kutya mbeera eyo, toddamu kutya ndwadde eyo, naye weesige Katonda. Eddoboozi lye lijja ligamba ndi wamu naawe, fear not. Linyeenya eribadde eddungu, embeera ebadde egamba nti tojja kusobola, bikomaawo n'ofuna amaanyi agakola gatya ageyongerayo. It shakes the desert of Kadesh. Then verse number 9, he says, the voice of the Lord twists the ox and it strips the forests bare, and in his temple all cry glory. Ojja kusomerako Isaaya essuula ey'omukaaga okuva ku lunyiriri olusooka paka ku lunyiriri
olwokusatu. Mikwano, twetaaga ddoboozi lya Mukama. In all circumstances, in all situations, eddoboozi eryo bwe lijja, kino kye ndyagalako, liyimirira bwe liba lyogedde ekigambo, ekyalyo kye kiyimirira, emiti emirala ne giyuuka nga bwe gigwa eno, ebirala ne biyuuka nga bwe bigwa eno. Nze kyenteva ntera okubagamba nti eddoboozi lya Katonda tulipimira, that time is a test of God's voice. Nti bw'ojja n'oŋŋamba nti Katonda yaŋŋambye, nja kiwaawo obudde ndabe, bwe nkiwa obudde ekyo kyayogera kino kyenjize nti kyayogera kiyimirira. Eby'abaana b'abantu bisobola okulemererwa, ebya sitaani biba byakudeekadeekana kulimba, naye Katonda waffe alina principle emuvuga bw'aba agenda kwogera eri nti bw'ayogera si mwana wa muntu okwejjusa by'aba ayogedde mbw abikyuse. Talimba, tanoonya cheap popularity, talina gwanoonya mbw amulabewo. Ayogera kyayogedde nga kyategeeza, ebirala byonna ne bimenyeka ne bigweri. Nze kyenvudde ntera okugamba nti bw'aba Katonda yayogedde naawe, mbuniza emimwa gyange bwentyo, naye asaagala gattako kigambo. Kyovuddola neekuuma nnyo omuntu aŋŋamba Mukama n'aŋŋamba. Olumu mba saagala nakusooka kukulembeza kigambo ekyo nti Mukama yaŋŋambye. Olumu mba njagala ŋŋambe nti nawulidde afunye ekirowoozo. Olumu mba njagala ŋŋambe nti mpulira mu mutima gwange. Lwaki? Kubanga kemmala nfulumya ne ŋŋamba Mukama yaŋŋambye, obwo buba bukakafu, kiba kitegeeza who is going to cancel you. Bw'onooga nti Mukama agambye, ani anaakuwa ku magezi? Tosobola kujja mu counseling ombuuza musumba nkole ntya kubanga Mukama ŋŋambye. I mean kola kyagambye. Bw'aba yagambye, don't ask questions. Naye emirundi mingi tumwogeza bambi nga tannayogera, nga birowoozo byaffe bye byogedde, nga kuyaayaana kwaffe okwegomba kwaffe twegwogedde, nga si yayogedde. Kale ne bingi ebimu bye tumusibyeko, oli naddala namutera bagamba nti basingo be basinga omwogeza, naddala nga akaseera k'okufumbirwawo katuuse, kaseera k'omwami waliwo amugambyeko, waliwo gwagambyeko, awo Katonda ayogera nnyo ku sipiidi, kirooto ku kirooto, kirooto ku kirooto. N'alemererwa, blaza n'alemererwa n'okuyimirira ogamba nti naye sisita, mpulira mu mutima gwange nga nkwagadde, mbadde njagala tubeere ffenna. Mufunye ogamba ekyo, okuleeta proposal yo ng'eyimiridde bulungi bw'etyo, n'agireeta agisuliseemu, Mukama yaŋŋambye gwe mubeezi wange. Kati nno Mukama gw'oba ofumbirwa oba gw'oba owasa, kuba Mukama yagambye. Bw'aba yagambye kituufu tukkiriza Katonda ayogera, but only the proposal nga Katonda bw'aba agikuwadde. Now present yourself. Okwogera kwa Katonda ebeere empagi, gubeere musingi gwo, kubeere ekintu kye weesigamako. Tyosobola otuuka mu kifo ne bagamba nti wano tojja kubeerawo, naye Katonda bw'aba yakugambye ojja kubeerawo. Totawaana, toyombanga n'abantu, osirikangalawo na busirisi, kubanga ye yakugambye mwesigwa, abajja kukuyimirizaawo, abajja kukubeezaawo. Katonda omuyinza w'ebintu byonna tukuwa ekitiibwa, tukugulumiza, tukwebaza okuyita mu wiiki eno Mukama, nga tugenda mu lugendo lwaffe luno, ayi Katonda omulamu, olw'okubeera nga tutambula olugendo lw'okulaba, lw'okuwulira eddoboozi lyo. Tusaba enkya y'olwaleero omuyunti Omwoyo Omutukuvu ogolole omukono gwo eri amatu gaffe, oteekemu olugalo, osokoole Omwoyo Omutukuvu, osokoole envumbo, osokoole mu matu gaffe Mukama. Twagala kuwulira ddoboozi lyo, naye emirundi mingi tulina ebintu bingi bye tuwulira ebyefaanaanyiriza eddoboozi lyo. Tusaba enkya y'olwaleero omulungi Omwoyo Omutukuvu, ogogole amatu gano Mukama, ogogole amatu gaffe ag'omwoyo. Twagala kuyiga bw'oyogera, twagala kutambula lwa ddoboozi lyo, twagala kwesigama ku ddoboozi lyo Mukama. Enkya y'olwaleero tugiteeka mu mikono gyo. Omuyinza w'ebintu byonna waliwo asaba ng'agamba Mukama yogerako nange,
Mukama yogerako nange. Mukama njagala kuwulira ddoboozi lyo. Mukama alinga ng'oyo tomuyitako nkwegayiridde. Tomuyitako ayi kabaka w'abakabaka. Omwoyo omutukuvu enkya y'olwaleero tusaba eddoboozi lyo okwogerako kubeerenga kutegeerekeka. Ffe tuli baana gy'oli ayi kabaka w'abakabaka. Ekigambo kyogedde ne kigamba nti ffe tuli ndiga za mu kisibo kyo, era endiga z'omu kisibo kyo characteristics gye waziteekako yali emu ng'egamba nti endiga zange ziwulira eddoboozi lyange. Buyinza bw'ebintu byonna tetulina bwe tukireiminga kubeera ndigazo nga tetumanyi ddoboozi lyo, nga tetumanyi bw'oyogera, nga tetumanyi Mukama, ng'amaloboozi amalala gatutawaanya, nga gatusumbuwa, nga tetusobola kwawula nti ono Mukama yayogedde oba Katonda si yayogedde. Yesu kyetuva tusaba enkya y'olwaleero, Mukama tukomeko mu ngeri ey'enjawulo. Koma ku bannyinaze abo Mukama, koma ku baganda bange abaayi Katonda. Omuyinza bw'ebintu byonna eriyo yayaayaana, eriyo yakisaba, olio yakyetaaga ng'agamba Mukama yogerako nange. Omuyinza bw'ebintu byonna twewaayo gy'oli Yesu, twewaayo gy'oli ayi kabaka w'abakabaka, nga tugamba gogola amatu gaffe ag'omwoyo. Twagala kuwulira ng'oyogera n'emitima gyaffe. Twagala kuwulira ng'oyogera wakati mu birooto Mukama. Twagala kuwulira ng'oyogera wakati mu kigambo kyo. Twagala kuwulira ng'oyogera ng'olina by'otuluŋŋamya Mukama, by'oyagala tukole, by'oyagala tuteeke mu nkola. Tuyambe ayi omwoyo omutukuvu, tusobozese Katonda omulamu, tusobozese kabaka w'abakabaka okuwulira eddoboozi lyo, eddoboozi eryo eriruŋŋamiza abasajja bwe tuddayo mu byafaayo, bwe tuddayo mu basajja baatusooka okutambula ne Katonda. Baawulira ddoboozi lye eryabatambuza. Omusajja Ibulayimu okuwulira Katonda yawulira ddoboozi nga limugamba va mu nsi eno ogende mu nsi gye ndikulaga, gye ndikuweera omukisa. Bwe yaligondera tulaba amagoba Mukama, bwe yaligondera tulaba ebiriva mu Katonda ow'eggye. Olwaleero tulina ggwanga ddamba lyazaalibwa wakati mu kuwulira na kugondera ddoboozi. Ayi kabaka w'abakabaka tuwe ekisa Mukama, tuyambe ayi Katonda, tuwawaaguleko ebintu byonna ebiroboozi Mukama ebyayingira mu matu gaffe, ebyayingira mu bwongo bwaffe. Olumu tuwulira ebyogera naye nga si ggwe, nga biroboozi bikadde, ebintu ebyogera nga bintu bya mbeera ze tuyiseemu, ng'embeera ze zireekaana. Mukama tulokole, tutaase, nkwegayiridde omwoyo omutukuvu. Tuyambe kabaka w'abakabaka, tuyambe Katonda ow'ekisa, ogyewo ebintu ebikadde, ogyewo ebintu ebitakola makulu, ebireekaana obuleekaanyi ebiriwo okuwabya abantu. Waliwo nabangi abawabye ne bagenda mu bannabbi ba bulimba, waliwo bangi abawabye bagenze bakoze zikalti, bagenze ayi Katonda ow'eggye, bagenze bamaliza, bagenze mu busamize, naye nga bagamba baawulira ddoboozi, nga baawulira maloboozi. Omulala yayingira mu kusaba na kusiiba kwa nnaku nnyingi, ali mu kunoonya Mukama. Bwe yavaayo n'eddoboozi ly'emu mugambye okukola nga tebitegeerekeka. Mukama kyenvudde nsaba enkya y'olwaleero, gogola amatu gaffe, tuwe ekisa ekyo Mukama, tuwe ekisa ekyo ayi Katonda. Oyogere kabaka w'abakabaka, eddoboozi lyeri ery'amaanyi erikakkanya emivule gya Lebanooni erimenye Mukama, erinyeenya amalungu, leka linyeenye Katonda ow'eggye. Omuntu ayita mu mbeera ng'awulira ng'ali wakati mu ddungu, omuntu ali mu bantu ng'ali wakati mu mivule, abantu abatalireetingibwa nabo, abantu abatalina laavu, abantu abatawuliriza, abantu abateeguya. Mukama eddoboozi lyo leka lyeri balimuyimiriza, leka lyeri balimuwa amaanyi, leka lyeri balimusiikiriza. Mukama leka lijje mu ngeri ey'ekimyanso mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Leka lyogere, lekakkanya amaloboozi amalala, lekakkanya amaloboozi g'abantu, lekakkanya amaloboozi g'abasajja, lekakkanya amaloboozi g'abakazi. Osigale nga gw'oyogera amaloboozi g'emizimu, leka gakkakkane ayi Katonda, leka gamenyeke eri eddoboozi Mukama bwe liba limenya emivule lisobolera ddala ayi Katonda okumenya amaloboozi g'endwadde, okumenya amaloboozi g'ebizibu, g'emitawaana. Tukwegayiridde omwoyo omutukuvu, tukwegayirire n'enkya y'olwaleero. Mukama wange ssebo, gogola emitima gyaffe, tweteeseteese okuwulira. Tuwe ekisa Mukama bwe tuwulira ng'oyogera, ate tugonde. Waliwo olw'oyogera Mukama nobaako ebintu by'osongako, nobaako ebintu by'oteekako olugalo, nobaako ebintu by'oyogerako Mukama
naye ne tutasaayo mwoyo, naye ne tutawuliriza. Kyerivudde tusaba Ayi Kabaka w'abakabaka, kyeriva tusaba Katonda ow'eggye eddoboozi lyo lyeyongere okuwulirwa n'okutegeerwa mu nda zaffe. Tuluŋŋamye Katonda ow'eggye, gwe yaluŋŋamya Ibulayimu tuluŋŋamye, eyaluŋŋamya Kabaka w'abakabaka. Oluŋŋamiza abasajja abazze nga batambula, abazze nga bayita mu lugendo. Bayakobo n'obaluŋŋamya ne batambula olugendo ne balumalako. Bayisaaka n'obaluŋŋamya ne batambula olugendo ne balumalako. Olaba n'okununulako eggwanga lya Isirayiri okubajja wakati mu Misiri, era kyatwala ddoboozi n'oyogera ne Musa mu kisaka eky'omuliro. Mukama tukwegayiridde, tweteekereteekere tubeere abantu abawulira eddoboozi lyo, tubeere abantu abatambulira ku ddoboozi lyo. Mukama Katonda ow'eggye, nga si mu ngeri yakwewunza, nga si mu ngeri yakwesiruwaza, nga siri mu ngeri yakwogeza Katonda, naye nga tutambula nga kwogerako Katonda ow'eggye nga tukwawudde ku maloboozi amalala. Tukomeko nkwegayiridde, tuyambe Kabaka w'abakabaka, tuyambe Katonda ow'eggye, oddemu oyogere naffe Mukama, oddemu otuluŋŋamye Katonda ow'eggye. Abamu bye watugamba twabyerabira, twabisuulawo, twabivaako, emyoyo gyaffe ne gidduka ne gigenda mu bintu ebirala, naye tukomyewo Katonda ow'ekisa. Yogera Mukama eri abalwadde, beetaagayo okuwulira eddoboozi lyo erigamba nti beera mulamu, nti ojja kuba mulamu, erigamba nti ojja kufa, erigamba nti endwadde gy'olwadde si yakufa, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Eri abalwadde twogera nga tulangirira okwogera kwa Katonda nti mubeere balamu, mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Twogera eri buli kirwadde kyonna, twogera eri buli ekisiba kyonna, twogera eri buli ekikyalenjinga, ekisoomooza obulamu, ekiwakanira emyoyo gy'abantu, emizimu n'emyoyo gy'emagombe, ekyo tugiwakanya, tugikuba, tujambula obuyinza n'obufuzi mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Ayi Katonda ow'eggye, tuyimirira enkya y'olwaleero okuggalawo buli ntaana ezibadde zasamye, ebirooto ebyo ebyentiisa, abantu nga baloota bagenda mu bafu, nga baloota bagenda mu magombe, nga baloota bagwa mu binnya, mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Ebyo tubisaza, tubijjula, tubyambula obuyinza n'obufuzi mu linnya erisinga amannya gonna. Mukama wange weegulumize enkya y'olwaleero, weerage gwe Katonda abeera omulamu ennaku zonna, weerage gwe maanyi gaffe Katonda ow'eggye. Ayi Kabaka w'abakabaka, mu bizinesi zaffe Mukama, bizinesi zibadde zifuusa amalungu, ebyenfuna ebadde bifuusa amalungu, ng'ebyenfuna bibadde byekutte, nga waliwo engeri y'eddungu Mukama, nga waliwo engeri y'obukalu, nga waliwo engeri y'obusibe, ng'ebintu bigaana, ng'ebintu tebitambula, ng'ebintu byesibye. Ayi Katonda ow'ekisa, golola omukono gwo Mukama, otaggulule mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tuyuzaayuza ebituula, tuyuzaayuza ebintu ebitudde mu nsi ey'omwoyo. Omuntu aloota alaba batadde ettereera, batadde kikonteyina mu maaso g'edduuka lye. Omuntu aloota alaba nga ku maaso g'edduuka lye nga waliwo enzikiza, nga waliwo ekiwugula, nga waliwo ekitwala bakirayansi, nga waliwo ekitwala bakasitoma. Ebyo tubirumba mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tubirumba n'amaanyi amangi ag'omwoyo omutukuvu, tubikoleezaako omuliro, tubisiguukulula ebyo ebinafuya ebyenfuna by'abantu, emirimu gy'abantu, mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Lagira buli ekibadde kikutte, buli ekibadde kiwambiddwa, okuteebwa mu linnya erya Yesu, okuteebwa mu linnya erya Yesu omwana wa Katonda omulamu. Tukaayanira omukisa ogwo gwe wayogera n'ogamba nti emirimu gy'emikono gyaffe ginaalabanga omukisa, ye wayogera n'ogamba nti bwe nnabateekanga mu kifo nga mbawaddewo. Mukama kyenva mpaayo baganda bange abali mu mawanga ge balimu, nga si bwe buzaale bwabwe, nga si bwe buzaalirana bwabwe, naye ng'obatutteyo olw'ekigendererwa. Mukama nsaba enkya y'olwaleero basimbe Katonda ow'eggye, bootadde mu maka g'enjawulo, bootadde mu kampani ez'enjawulo, bootadde mu bitongole eby'enjawulo, banywerezeeyo Mukama, banywerezeeyo Katonda ow'eggye, babeere omumuli, babeere ekyokuddamu. Ayi Katonda ow'eggye, banaabalabulanga. Lulaba omusajja Pawulo bwe baali wakati ku nnyanja, omuyaga nga gufuuse omuyaga, n'ayimirira n'abagamba nti wano wennyimiridde, wano wenyimidde wayimiriddewo malayika ayogedde nange n'agamba nti emigugu gyakufiirwa, ebintu byonna tujja bifiirwa, naye tujja kuwonya obulamu. Eryato terijja kutuuka, ne bamuwakanya ng'abantu bwe bakola bulijjo, naye olw'okuba gwe wali oyogedde, bayibuli eyogera n'egamba bwe baali banaatera okutuuka emitala weeri, eryato ne lyabikamu, era n'abaatuuka batuukira ku bibajjo, naye olw'okuba gwe wali oyogedde, obulamu bwabwe bwabeerawo, obulamu bwabwe bwayimirira. Naffe kirivudde tusaba nga tugamba
mukama yogera naffe kyevudde tusaba yatugamba mukama luŋŋamya affe kyevudde tusaba ayi katonda ow'eggye otutemere ekkubo tuyitewo otutemere ekkubo tweyongereyo abaagala okuzimba amayumba bazimbe abaagala okugula amataka bagagule mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu taata tusaba the miracle working hand of God omukono gw'ogukola ebyamagero omukono gw'ogukola ebyamagero the only way we can live we need to see the miracle working hand of God omuntu ayingire mu nyumba bamugambe buli gyagiyingiramu eyo afuniramu ebizibu naye ye omuweemu obufuzi ayi katonda ow'eggye omuntu ayingire mu kifo bamugambe buli gyabeerawo awo afuniramu emitawaana naye yayimirire awangule katonda ow'eggye lusabye amaaso ag'omwoyo okuggulwa lusabye amatu ag'omwoyo okuggulwa mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu onootutegeezanga ebiri mu maaso nga tebinnabeera mukama onootulabisanga ebitannatuuka nga tebinnabeera ayi katonda okalola omukono gwa yesu okalola engalo yo katonda ow'eggye oleeta okubeerwa oleeta obuyambi mukama oleeta obulokozi katonda ow'eggye omuyinza w'ebintu byonna gaziya ensalosalo mukama ez'abannayuganda abali mu mawanga ag'enjawulo abali France tubayimusa lubawaayo mu mikono gy'omukama ayi katonda ow'eggye ndimusa sister Grace ali mu France mu linnya lya yesu muwonga mu mikono gyo katonda ow'eggye musimbe mu ggwanga eryo musimbe mu nnyumba eyo mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu sister Dina inowe muyimusa mu mikono gya katonda mu linnya erisinga amannya gonna mukama munyweze mu establishing katonda ow'eggye ayi kabaka w'abakabaka baganda bafe abali mu South Africa banyweza mu mikono gyo obenywereze katonda ow'eggye abali e Sudaani mukama nkwegayira katonda ow'eggye atabasisinkane basinkane obanyweze basinkane katonda ow'eggye abali mu Arab Emirates oh God abali mu Saudi Arabia abali mu Jordan oh God abali mu kata katonda wange nkwegayira enkya y'olwaleero taata gwe yabakulembera taata gwe yabasobozesa okubanga bali mawanga ago ayi katonda ow'eggye bamanyise mukama yogera nabo mukama mu ngeri eyeetegeerekeka bamanye lwaki bali mawanga ago bamanye time period ayi kabaka w'abakabaka oteeka obukomera n'obukomi obulamu bwabwe mu linnya lya yesu luyimirira okunafuya buli anyaga ekizikiza agalwanagana n'obulamu bwabwe agalwanagana n'obulamu bwabwe lumalamu amaanyi amajini n'ebyokola lumalamu amaanyi ebyokola byonna ebyokola by'abawalabu lumalamu amaanyi ag'ekizikiza agatuula mu mawanga obusamize bw'amawanga lwebusubjectinga wansi w'ebigere byabwe buli munnayuganda waali katonda ow'eggye omuwa obufuzi mu kitundu mwali mu kampani mwali mu nyumba mwali ayi katonda ow'ekisa omuyinza w'ebintu byonna luwa obufuzi obw'omukama luwa ekisa ekyayi katonda mu linnya erisinga amannya gonna buli ekibadde kiwambye buli ekibadde kikutte lwekikolezaako omuliro ogwokya omuliro ogumenyamenya buli nkwe zonna ez'ekizikiza erinnya lyo liweebwa ekitiibwa mukama erinnya lyo ligulumizibwe tukwebaziza n'olw'enkya y'olwaleero tukwebaziza mukama n'olw'ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde erinnya lyo liweebwa ekitiibwa tukkiriza gwe katonda atujja ku ddaala ng'otutwala ku ddaala eddala tusabye nga tugamba mukama yogera naffe yogera ayi katonda omulamu yogera nkwegayiridde omwoyo omutukuvu okwogerakwo ayi katonda ow'eggye tusabye ekisa ekigonda bwe tuwulira. May God bless you all. Thank you so much for being here this morning. May God bless you. Mukama bonyonyini ddala omukisa. The top fans, Remy, thank you so much for following. Susie, thank you so much for following. Salah, may God bless you. Dina, may God bless you. Jonah, thank you so much for being here for the morning watch. Let's keep sharing. And as we keep sharing, the people that this message goes to increases. Tomanya kubambyo na tunonya. Why has God gathered us at such a time as this? Lwaki katonda atukuŋŋaanyiriza mu biseera ebifaanaganako bwe biti yeera kubo kyeri n'atutuusa eri abo katonda be yateekateeka otutuusa. So when you do the sharing, it reaches out to someone. Onakula kiwaliwo gye bampisenga natuse ku mulwadde nange yennyini yabadde agenda omumusabira ne neebuuza nga ndaba embeera nzibu nnyo naye katonda yeewuunyisa wayise mbanvuddeyo wayise ebbanga ttono nnyo ne baddamu ne bankubira essimu ng'omulwadde afunyeewo enjawulo ne twongera ne tusaba ndi muntu akkiriza bayibuli egambye nti
musabenga obutakowa. We must pray until results are realized. So neku YouTube abasobola tugoberera abagobera through YouTube, you can still find us. You can still find at the Prayer Watch through the YouTube, through the Facebook channel, and then through the WhatsApp groups, and then tuba tusobola okweyongera nga tutambula. Who knows why we are here at a time as this? Is it just because of COVID-19? I don't think so. Naye Katonda alina ekigendererwa lwaki tubeera wano, lwaki tusharinga, lwaki obeerako live. Why God has given you the accessibility to data, accessibility of all prayer moments. There are various prayer moments. Tuli ku kitimba kyansi yonna naye bw'abanga Katonda akusoboseza to confine you to this one, there must be a particular reason of which I pray nti Katonda akole mu bulamu bwo oleme kwejjusa why you joined us. But you can invite friends. To come and be part of the Prayer Watch. I'll tell you, their lives will be blessed. Obulamu bwabwe bujja kuweebwa nnyo nnyini ddala omukisa. Mikwano mbaagala nnyo mu Kristo Yesu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okukakasa nti tugenda mu maaso, nti tutambula. May God bless you in Jesus' name.